Ochala baba anonya ku Bukedde TV 1. Babuli to wange kwenjagalate. Bilowozo byange nemi. Amanya gange nze Namukaya Dorothy. Ambabunna mwaya. Zali bwalakai. Kitundu baita kimukunda. Anyina emyaka 28. Aneddiranga bi. Nonyo omwami ayina ku sente. Omwavu naye teyandikubye n'omufumbo sifaayo kasita onaamanya nti ndi mukyala ayina abaana be nabo sifaayo nange nnyina abange n'abaana babiri hadde weebale kunyirira weebale kusiima se okola mu ofiisi ki eyo owaayi Nkola. Okukekanyirira apo. Nsobodde okwebeezaawo. Ani azikuteekamu? Nze nzeeteekamu. Bannaye. Kati gy'oyitireyo tebakusumbuwa nnyo. Ntegeeza abasajja. Bandi nsumbuye naye temuli gwe neetaaga. Bw'aba talina ssente, totawaana. Badde nga sente bakola nkole. Bakola nkole naye abo abatalina ssente batwezimbe. Bwamala okufuna ngadde eri alowooza balala tebatabonyebonye nabo buli wabanga aziyina naye nga tamanyi mukwano atamanyi mukwano ate naye saagala kati gwe Dorothy olinawo ki sina kyennyina kiri awo naye nga ndi mukyala mukozi Ogambye oyina abaana ate taata waabwe. Taata waabwe twayawukana. Nze mbeera nzekka. Naye abeera yekka. Wayise ebbanga ki? Kale taata waabwe siga nti nabeerako naye mu bufumbo. Era sifumbirwangako. Maze emyaka 3 tasina muntu yenna. Obadde obeerawo otya? Nga mbeerawo. Kati ekyabaawo kanya bigambo bya sente naye nsonga ndala yafunayo ayina baayagala ndooza nze sinza ali ku mutima gwe naaleka mukazi embooko nga ggwe buli omu ayina kyensiye alayika ye nze siri kyoyisiye oba naawe toli mwangu Nze ni mukyala mwangu. Basajja bagamba mubeera bagonvu wano nga baakabafuna. Nze ni mukyala mwangu, ni mukyala mugonvu, mukyala ow'empisa. Ekyo nange nzeemanyi. Emyaka gy'omusajja nga tugikoonye. Emyaka njagala omwami ng'ali mu myaka okutandikira mu 38 mpaka 48. Kati Dorothy, aba kwetaze bakufuni bati. Bakube ku namba yange y'essimu eri 07780 47 74 76. Okutwalako muno awutu ne mukyusa ku bulamu si kibi era nkakasa nti laavu yammwe ojja kuba ogizizza bujja era ojja kulanga bwe kimu kitambula bulungi ate lwaki nedda Nuno sijja kusukawo ndi Philip Kagwa kamba sibulire wano musule bulungi mweraba